jamu ava muluera natuke na bingo natuke busega northern bypass yone jude jam netuka karerwe agena tuka bweyogera zimpeko nzigenda zoka nobu yongeza bwazo nabo nabo simanyi buvitizi olukudoli bizarro aba ye mutulese wana mchibuga kati banange mpozi atera mwebizibu mwebiri nabyo ate chichi ono bamita bazze bazze tuli mchibina cha fecha natete twe zimbe development association inatida kakati yafiridwa mama nazalawe okuzika bananga abanatida mwe nabaganda bange okuzika kufuse kwa mande kuzika ntebe mchala Gertrude amanda abana anti bali bweru ngashitalo ngabo bitegedde ngashitalo na bala bali mumbera bwecho kati shitalo twasasira otegera katondo ono bano bajaganya banate bali mchi twasasira obaka na busomandoza oliwo baka bonne mesezo okujja rogati omuyambia kole chimwa ba doctor Sadam Rashidi oni damadde na mkonye ko wano mchala we mchala in fact kamukebene wano no yabo yizija wo baka bwage sina bwe mujjawo tani koteka sente mbulamu wofu na assistant kati mbufunye bo baka wage ye sharifa na mukasa na rongo wa Sadam Rashidi lukwango omubwati naye inomu nange mugambye kati ati mugambo nongo msoso waza nyombu ya muloga bwangambi nedda ya muloga bwangambi nedda banange lavu tekumba mukuloga bikorwa byo ye dogo muti mumanya abachara naye nga wabula kuya omugwati agambye nti yakubaye nalongo ye kamo bachara bayina nalongo naye nga ye muchara we namba 3 obitegete no uli anempulira kati mubasama abakakoma wo Henry Katamba ne yakomiwo omujukidda bayingidde ompola ompola wadda dola goli mpiwanu nali mutonyo ngoli mpichi ekulichi anage abantu yabuchi omanya sali sili myaka jo nze no nayogera mazima nazali ba musaba saba nze nazali ba mujachi nana Munyimba zaza zaimba edanga yali muto edda kati ogenda kulanda atabambi akuze ne yakukula kulunji banga dene ne nokufanga oli muto si kirunji fa kongo okuze oba kulira dalala tena ekikulu bokulango ina chokoze kye kisinga obukulu kati omusajja yebeja bungereza yatunyonyonde ku covid chali iri ewafe biwero bali badde dane mu lockdown bambi nabalabye mbirambi nyo ate mulanda ni ate chidi bulala katonda tase dagala lya je lya kolebwa ni mali lya covid eba chali testinga kati fetu ongere kwe kuma sike chama bwe chiri kati kutubile niko katambo okufobo toku detinga mbatenku love inganga katebenka letenintula